Ochalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza ne Apeta spiced curry powder kakolebwa Castle Scent of Spices ebusega kalina akawoowo ne Hill Water Natural Mineral Water gano ge mazzi gokka ageesigika agatasemba. Hill Water Natural Mineral Water. Mchale yasoma ali intelligent enamasa malungi eyanyuma ennyo aliko olususu akola mu IGG's office. Catherine Lubega yafulumye yambadde white gold galimu ka simple black yabadde simple nenga anyumidde ddala nyumirwa akaseera ke. Ekale nyabo ye sanyiza bala abanyabo eradde nnyo nyabo oyina essanyu lingi eradde bajabo mwebale bonnange tuzze ekyo weetulire bulungi va ku matitiiri muntu omulungi ayogera bitono tabana bigambo bingi weetulire bulungi muve ku matitiiri
nga bulijjo omugole babeera balina omuwa ekimuli bannyina b'omugole omwami baliwe buzizaako ensonga lwaki bakimuwa olw'ensonga nti babeera balaga nti gwe basiimye mu baana bonna abazze okubuuza era yabaleese. Baba bagenda kufukamirira nejjukira bakomye kufukamirira leero enchaka amulabi. Oyo yakebera omugere. Saga ya what? Awomukwano kati ng'onyumye. Oh, ekyo ntukira ko mugalo nzika so wana mwana wange mulakutambulira kuwoya. Isaac Anyambe kugambye you look so lovely. As usual. Oh, girl. Are you serious? Jimmy wants to say tukwagala nnyo kate naawe okimanyi. You're welcome to our family. So welcome family. You're welcome. Angambye nti nkugiremu akamuli kano kamo. Tokaaba. Nkulina kayimba ke ekimunyiza nkimanya oluyimba lwe banalukuba kuba kuluyimba lwe katuna kuba kuluyimba lwe kuba kuluyimba Isaac Antony angambye nti gyemu akamuli kano kamo nkakuwe tyakwagala nnyo nti rose eli sweet okimanyi so you are as sweet as this rose. Amawulire ag'ebya ssayansi abakugu bongedde okuzuula obubonero okwolabira nti omuntu byayogera akulimba ng'ekisooka emirundi egisinga obungi aba atemereza ku mukono amaaso tegawumula saako omuntu okukutunuulira nga bwakuggyako mangu amaaso alinga eyebbirira obwebbirizi. bwatugambye kakati mukadde kano muwalandi bamutwaleko atuuleko naye mubalinde yakula nekyo nakyo tutukoleki tweyanza nnyo ssebo tweyanzenge kiveeko otusalidde okuli olusuku. Delta TV and never baby bano bali so nice. This one is very very beautiful. How are you? Give me 5. You're very smart. Thank you. Whose comments is this? Is it yours? Yes. Are you sure? Yes. Who bought it for you? Well, it was made by my own choosing. Okay. How are you today? I'm fine, thank you. How do you call the broom? My uncle. Your uncle. Okay. Any words you have to tell your uncle today? Well, I will tell him that I'm very happy for him. Yes. Okay. And what is your name? Sky. Do you live here in Uganda? Yes. Are you sure? But you speak like as if you don't live here. Which school do you go to? Ambrosoli International School. Oh, which class? I'm in grade 6. So glad to see you. Okay, you were still telling them their message? Yes. Tell them. I would like to say that I'm so glad that I'm here for this introduction. Yes. And that I feel very happy now that I know that my uncle is getting married. Yes. Do you know what marriage means? No, not really. Yeah, okay, but you're happy for them because this is success. Yes. Okay. Any other words? I don't think so. That's all. How do you call this lady here? That is my aunt. Your auntie. Yes. Okay. And this is
is your name? Ocean. Ocean. Which class are you in? Grade 4. Okay. Any words for your uncle today? I'm very happy that he's getting married. Okay, say hi to your mommy and daddy. Hi, mommy and daddy. Okay, give me 5. But we know that we're on TV. Yes. Okay, that is so good. Okay, bye-bye. Bye. And this one? And this one? Kwane bale kwerango chali mkulaba Delta TV tukole. Nkwagala nnyo tuli wano omukyala nyambaza komesi ye Maria's Bridal elanga enviri ne makeup nkolebako Sharita's Haircleanic nga City Bridals yateeke sente mu program ndina omugole omwami mugagga abagagga tebagala kumanya abaana bakola bebi wa mututte bebi wa abadde wano ate nga musanyufu bulala sibyotya nno sebo bulungi nyabo sibyotya nno nyabo bulungi sebo olyotya leero ndi bulungi buli kimu kitambudde kitya byonna bikyatambudde bulungi omukyala omulabyeko kyala mulabyeko olowoozezza ki musanyufu kyala musanyufu alina akama kakubye nga ze wano agambye ati ambuuziza eka bwe naleseeyo n'omugamba otya walungi oyagala akomewo ddi eka gembaga ewedde toga tomumisinga kati kati abadde tajjanga abadde abeera eno webale gumiikiriza ndi musajja mugumiikiriza oli mugumu omukyala wamujja ludda wa ssebo Kampala muno okumanyidde ebbanga ki Wambuko osinza omuyimbamu ebikuleese wano ng'ogyeko obulungi kazi muyivu nnyo amateeka looya atakutegeera kale sebo kagambo kikoyagala omugamba leero mwagaliza essanyu eringi olwaleero n'ennaku endala ennyingi ezijja alinayo akayimba koyagala omuweereza kwagala bitagambika kachimba tugenda kukakuba kakime tukakube tugambe bebi akayimbako kakunyumire akayimba kamunyumire webaze ku bantu sebo tukuleke webaze ku bantu sebo kale nnyabo webaze ku bantu abakuwerekedde abamperekedde mbeeyanza nnyo abafamire yange abafamire ya mukyala wange emikwano n'ab'eŋŋanda benkola nabo gyenkolera nsanyuse nnyo si kyangu kubeebaza naye beebalire ddala bangi abatwagidde mu nsimbi mu buntu beebale n'aba Delta TV beebale nnyo kale sebo bestman gyebale kale nnyabo oli wano omukwasaganya omwana omutima gwe gukyakuba gubuukabuuka wamu ne gubuuka obwedde omukakkanya otya agome lumalako mpolampola lumalako kale sebo mugambeko congratulations obugalo tumazeeko mukazi bamudowadde bamudowadde ekintu akikadde ate naki mu kaseera kano yambadde gomesi ya red. She looked so lovely. era mudde mukayani muzirabye mama wetuulire kati Mukolo gwabadde ddala gw'amaanyi era nga gwasitudde ne Prime Minister wa Uganda omukulu Ruhakana Rugunda eyabawadde n'ente bagenda kwenywera amata. Be witnessing this occasion when our daughter
Catherine and her lover, Isaac, publicly tell all of us that they have decided to build a permanent home together. We congratulate you. Catherine is, in my view, a special breed because I've known her for quite some time. When we came to this family with our son, Ebo Katumba, and the family gave us Stella, who has been active in this function. I want to thank the family because Stella has been an excellent wife. She has looked after Katumba very well, and they have given us 3 vibrant children. So we salute this family. We would give a cow. And therefore, it's the great pleasure of my wife and I to give Catherine and Isaac a cow. Ochalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza ne Apeta spiced curry powder kakolebwa Castle Scent of Spices ebusega kalina akawoowo ne Hill Water Natural Mineral Water gano ge mazzi gokka ageesigika agatasemba. Hill Water Natural Mineral Water.